ani yatadde segirinya ani yatadde segirinya omanye yatadde segirinya yamuteredde ki lwaki kati ebibuzo bingi ansa ntono segirinya we wale kamocha we walile ddala abantu be kamocha abantu nga bajowero senyonyi yakulambula ddi tewera bila segirinya ekipapula kye bakuwadde kyoyina kyotalaze muntu yenna kisome bulungi byoyina okukola nebyoyina obutakola segirinya weegendereze baana adamu bagenda kujja emisinde nga balabye kamera naye nga segirinya obadde mu kkomera nga tebakuliiko wallahi nzenzekka akedde nga ne ngaba te segirinya segirinya yakola ki jjukira nyakutadde segirinya jjukira akoze ki akutadde bonna bonna baali baakuvaako nga baakwerabira munnange kyova olaba naawe wennyini yekigo wiiki ewedde wagaana okubalaba nga muwulira abasajja bayuuza politikisi omutegeera oba wamuyingira lwakuba oli kadaama embeera yemaze kunyiga mbawalabu n'obyetabamu oba obimanyi nga we bitambula omala gajegera nti wafuna wifi n'essimu kulikayo segirinya kulikayo segi abasajja babadde ebweru wano nga mbiwa ensi yo bagiramuza eddwaliro nga balitunuulira tebalifaako nga nze nekyali wange oli pao wetulwana lwojja mu kkooti tebalabika awatali mawulire tebajja baakutadde kati bonna ogenda balaba segirinya weegendereze segirinya weegendereze oyina omumanya segirinya ani yakutadde si buli agenda okuddukira segirinya nti abadde ayagala oteebwe abeekawempe tunyigirizibwa nga bakyali baabo baasirika nga baasirika yikyuli nze ennwana nzekka baki temuta segirinya nekyali wange oligo waleka ekawempe abasigadde nkwezengeze egendereze sewanyana sewanyana weegendereze abasibi b'amataayi n'abasusi b'amenvu si buli akususiza nti ayagala oli eryenvu weegendereze byolya nalabula Samimu Malende n'agaana kati Samimu Malende tava ku kitanda namugamba Samimu weegendereze abo abantu b'otambula nabo n'agaana bo bali baba bakimanyi bajjaga Museveni yakuwadde obutu Museveni nga tena kyakwagaza bo be balwanira ebifo weefudde ajja buli muntu mu kkomera Samimu Malende obyesyo bali tebakyalabika abakazi abalala empalana n'ekula Samimu n'enkuwooni nga Samimu ne ebintu byayisimate mbifaako Samimu olaba ova ku ndiri olaba oli mu kuwona obalabako weegendereza ebyo ebifuzi by'e Kampala segirinya nkulabula segirinya nkulabula abasajja tewali kabatandika emisinde naye ng'eddwaliro babadde balitwala nga ffe tulwana segirinya ambyulensi nga bagitwala wiiki eno mbumpuga abadde apulaninga okujjola ba constituency abaana abo mungu abalaba naye segirinya weegendereze abantu b'e Kawempe mwegendereze kiba kirungi nnyo twawule segirinya ku bantu bonna abalala ye lwaki tetutandikawo segirinya pate nga segirinya ye pate president segirinya weegendereze baana adamu bagenda kujja emisinde nga balabye kamera naye nga segirinya obadde mu kkomera nga tebakuliiko wallahi nzenzekka akedde nga ne ngaba te segirinya segirinya yakola ki kiki ennyo segirinya kye yakola ne sewanyana ne tulwana ne tuwogera nga bali kye tonywa amazzi segirinya weewala ebibaasabaasa abaana abo bakambwe segirinya weegendereze aye yakutadde omumanyi ne be yagambye obimanyi none of them ogenda mulaba celebrity panjandram ayagala kati serefi emisi bali mu kugolola ogenda kulaba ebigambo essaawa we zinaawerera nnya kati pirawo na nnyama lutalo lwa pirawo na nnyama w'okwatira ekifi w'ogendera naye weewala okukwata akammonde kaali kasemudasiru akammonde k'omupirawo keewale oyinza okukwata akammonde k'omupolitikisi nkugambye olutalo tuli mu lwa pirawo na nnyama naye mulimu akammonde oyinza olowooza kawoze allahuma salli jalla jalalu kaali kasemudasiru akammonde oyinza onywaga akataasa lwakammonde
politics chikopo cha buji bola waguru kulububi ngale munda butokota segirinya wegendereze togeza nokwata akamonde mupirao Allahumma salli kabira katuga mudasiru na kanula maso ntumubuza mudasiru baddechi na gamba mbo aloza kumutume ntubuga Allahumma salli kabira mudasiru oloza kumutume nenga kamula kidewa nunga maso gami usa kamondo kamanyi walio use kubuji obukutoru bubi katino politics buwati awona kunguru segirinya we wale nyo ebifana nyinga mwe kute we wale omuntu ye najja nevi ntu vino simanye ye we wale segirinya mama wakabi amaziga gegangana nokuja enkaba mama oja akabye tukeka umula wegendereza abantu bozo sudia nga tebakulaba uo kati bagenda kujja badduka omwana adamu yakolwa muna byabufuzi ne bwofiirwa tamanya nakuyo kyovola bawofiirwa ngoli wakitiibwa nga misaaki tebakuganya kabira mama wo ku mama wo bakubirawo ngalo ne beefuula abakulu simanyi jangu nkubuuzeeko ku mama wo natakuwa mukisa gufiringa naku ya mama wo mukolo gona gufuru ogokumupromotinga batuke ku byobufuzi n'ebifo bye baagala mu ggwanga segirinya finga abeeka wembe tetuvudde ku misaalo tetuganye genda makerezi ya makanisa tukusabidde komyawe engeri gy'okomyewe kawempe weewale ebitundu nga kamwokya weewale ebitundu ngani segirinya weewale kamwokya weewalire ddala ekifo kye bayita kamwokya awo wasibuka empalana ennyiike obutaagaliza futusoja alwana ne MP beevuma enkya n'eggulo tebeewa kitiibwa batambuza akatwa Samimu Malende taddanga mukukiika bamanyi ow'okuwaayiriza bo bakikola ne bawaayiriza Museveni ati Museveni talivaayo kwogera waayiriza Museveni Museveni amuwadde obutwa bakola postmortem nga abasawo tebannagikola omuntu olufa nga bakubuulirawo ekimuse ne weewuunya n'ogamba olwatta kitange nalumanya lwaki tewalwogera wameri olufa nti butwa n'ogamba lwaki abaabumanya tebaabutugamba segirinya weewale kamwokya segirinya ekawempe katutandikewo ekyaffe tutandikewo segirinya ekyaffe nga we wali olese segi box kawempe tweyawulire ddala ku kamwokya teri kintu kye tufunye ku baana abo okuva lwe baakusiba wabula be bawulirayo edduwa eya segirinya olw'amakazu ne bafuna ne bajja nga badduka naye nga tewali akuyambye maama wo buli waayagadde ssente abadde omuntu ogwo Anita Annette Among ku kisa kyayina ng'omukyala she went out of her way nga n'ebyakwasa maama wo tabitegeera ebyakukwasa tabitegeera n'akwata mu nsawo ye n'awa maama wo akasente akamubeezezzangawo segirinya weewale kamwokya weewalire ddala abantu be kamwokya abantu nga bajjowero ssennyonyi yakulambula ddi teweerabira segirinya ekipapula kye baakuwadde ky'oyina ky'otaalaze muntu yenna kisome bulungi by'oyina okukola ne by'oyina obutakola segirinya abakuwaddengako obujulizi obalabye ndowooza bwe bakulaze kolo data ababadde bakubiranga intelligence okukuwaako obujulizi otegedde nti basibuka kamwokya kirungi baakuwadde ne bagaana enamba ozirabye zibadde zituwa information okkakkana nga be bannyini baabeera nabo segirinya weewale kamwokya weewale ebintu by'okupulayizinga pulayizinga abantu simanyi nayi pulezidenti byewale wangi weewale ki same thing apply to sewanyana sewanyana makindi ebadde etambula tewali demonstration ebadde makindi ebbanga ly'obuzeewo kyekimu neekawempe kati nga tonnafiiririra balala weefiiririre am I loud and clear ekyoli ya lord yes abantu bapapa nga baakamuta ne bakolerawo simanyi ebyo byonna bantu baba balinze ekintu eki ekyuli the cash crop ekyuli the duraga ekyuli the raw material ekyuli alon early in the morning ndiba wakizi eyajja n'ebitaano n'akakozesaako 15 teri muntu ansinga ku savinga nga Kenzo we yatugamba oba n'14 noli ake 13 notereka ke 15 no savinga ko kakaga ku 14
omwana oyo n'ogenda mu Guinness Book of Records n'eyo yagimala rekodi. Segirinya weewale ki? Weewale kamwokya. Kamwokya ereeta ebizibu. Eropa, ewaayiriza, eyagala ssente, ba fabricating information. Olabye listi y'abakuwaddengako obujulizi gye baakulaze. Segirinya wagirabye, Sewanyana wagirabye. Abadde asinga okugamba mubeereyo wamutegedde. Jjukira nnyo akutadde. Segirinya jjukira akoze eki? Akutadde. Bonna bonna baali baakuvaako nga baakwerabira munnange. Ky'ova olaba naawe wennyini ekigo wiiki ewedde wagaana okubalaba nga muwulira abasajja bayuuza. Obudda nti politics kati atandise. Kyani nkugambye politics piraawo. Alimu obumonde n'enkoko tuliira ku lusaniya. Ky'ofuna ky'ogaaya naye tokwata akammonde. Ojja kunywaga akataasa. Ndowooza tomanyi kammonde ka mupiraawo okabuuzanga mu ddasiru. Kaali kamuse. Twali wa mukodawe kawende. Mudasiru. Nga kalakidde wano. Kocha! Mudasiru yagenda okukatanga amaziga gakulukuta amaso ga gamyuse. Ninga Allahumma salli. Nangamba abadde alowooza ku mutume. Ninga wangi. Sima mugendo sooka mujjana. Akammonde keegendereze Segirinya. Wabati kakammonde okawulidde. Kati okawandudde. Sooka okakanokole. Omanyi ng'obadde omize akagumba k'engege ne kadda. Ekifyo sooka n'okiwummuza n'oba. Ng'obadde omize akagumba k'engege ne kakulakira. N'okola ne kadda. Engege osooka n'ogiwummuzaamu. Ne w'oba ogyagala otya? Segirinya. Sewanyana. Weewale kamwokya. Nze ekyuli nze nkugamba. Amanyi ku negotiation ezigenze maaso. Bakute. Ani? Atadde Segirinya. We are worldwide. Ichuri alone. Larger than them. Copycats are man. Banji. Hey. Naye tusobola kwepanka mu ichuri. Nze. Okwogera. Overdotia. Every single day. Wano mpaka ajumani. Ani yatadde Segirinya. Ani yatadde Segirinya. Omanyi yatadde Segirinya. Yamuteredde ki. Lwaki kati. Ebibuzo bingi ansa ntono. Woba wakola CRE, Arabic, Fine Art, ojiro dawa bali. Subject ezo nga ze wa major linga. Then, no offense. Kuba wano wetugenda, ate wa bwongo nnyo. Owa CRE, Fine Art, Agriculture. Then, simanyi nakola being around. Then, Social Circus. Then, twagala wano ba become external. Yes, food and nutrition. Twagalawo bali eri ku technology obanga wakola kosikosi bing around dawa no wabali. Ani yatadde Segirinya? Gogamba ani? Olowooza ani? Segirinya wano wali? Royalty ya Segirinya eri kwani? Kubesije? Ku lukwago? Abamweyimiridde? Eyamuwadde baluwa? Emudidida ku bali? Onotusonyiwa mugira mugenda muzine nankasa simanyi babereyo nga bazina ne babali bamuwa max sibitegeere ebyo. Njagala okugamba ani yatadde Segirinya? Yamuteredde ki? Lwaki kati? Kigendererwa ki mu kuta Segirinya? Politics omutegeera oba wamuyingira lwakuba oli kadaama? Embeera yemaze kunyigamba walabu n'obyetabamu oba obimanyi nga webitambula. Omala gajegera nti wafuna wifi n'essimu. Abantu ne bakuwa obudde oba byoyogerako obimanyi. Wuliriza ekyuli abalala baleke. Mukwano. Abalala baleke. Wanfunanga kirabo olinzijawa. Sente mmeka z'oyinza okumpa. Omukeeze atakulwisa. Atalinda ati abalala bazuukuke. Impact ennene. Sigamba mbu share my video. Simanyi bw'otuuka nyiga emoji. Tekerako mu group. Not at all. Ani yatadde Segirinya? Lwaki Segirinya bamutadde kati? Nga nupu epondo osi. Babalakachi. Segirinya olowooza si yaddako? Sewanyana si yagenda omusekendinga? Ebyobufuzi bya wano obimanyi? Wali ogenderedde nti buli muntu ava mu kkomera afuuka kya ttabbu? Eyakuba kayindo otafiira akalulu kawondo omumanyi? Yakamukuba ali luddawa mu kkomera.
Besi gyo kufuko wetabu ya vawa. Mukomera. Mayego kufuka katikiro ya vawa. Mukomera. Namboze. Mukomera. Muhammad Nsereko. Mukomera. Ekomera lya abapolitisiani lyegendereze. Basi bakigenya genye naku satu. Nako ganadangawo. Nadangawo omuchenge nga mukovu. Enakwezi. Abasajja baba sivye emyaka egi. Etama. Ekoti. Akaviri. Komera kirino. Segirinya muobadde. Komera kirino. Omanye komera gwe. Emyaka ebiri mu komera ogimanyi ni detention. Ngetama olijawa. Obadde sebo kupate. Se wanyana. Obadde kupate. Yopate je mubaddeko. Olwo mulyoke mudde. Wegendereze politikisi wawano. Ani yatadde segirinya. Yasibwa. Abadde mukomera oba yinza okutukola akamandera. Hey, ettama erinyirira ng'ekinya segirinya ne wejjamu essaati. Ekkomera lya Uganda lyatandika fumba nkoko namata. Tudde mukomera okunyirira segirinya omulaba kaakamogo. Ayine ettama. Allahumma salli kabira. Abadde wabweru takumanyi. Amakomera ge Uganda gaaterera dda bwe gatyo. Nali ndowooza nga anti eruzira. Muli ku nkoko na buuji na mata nayo gati. Segirinya nga wali okogedde ebweru. Onyiriridde munda mu kkomera. No offense. Ne sewanyana. Kati kogende mu America oba kujjanjaba emyezi emirala ena. Kati gatta ekkomera n'okukomawo mu America. Kiki ekyatunda Bobi Wine? Politics wawa n'omutunuulire kinire. Kkomera. Kuvaluwa. Wonyera. Simanyi bamenye ensigo, genda komu Amerika, boda boti. Osasane, Ebola kombaye. Osasane kitundu kyonna kubanga oboma zo creatinga sympathy mu buli olo ango. Bola siba omuntu wa ne Uganda, natakwagala kunakuwalirako. Bolwa alira mu kkomera. Kati ate linnya mu kunnyonyi, deni bw'okoma wo kulitaani. Ona usinge, chiche chigendo kwa na usingi buwa. Olimu kilasi, obaye mwa bagenda kulongo call, short call all the time. Teacher taina time. Ichuli alone.